Oh, na kwa ulegulo, Haji Abdalla Kitata, yalete udamu koti, yajulira mu koti ya maje Makindye. Omulamuzi etu liyabona, na adamu kweke nenye misange jamusibisa, wamune chibone zeche miyake kumye jamuwebwa. Omulamuzi yalazenga sente wa koti ya maje, Lieutenant General Andrew Guti, yakola nsubyo kuwa Kitata, chibone zeche kusube miyaka kumi, nga nensala yone ya kolebwa, yalimu ebilumira binji. The sentence was neither harsh, nor much less excessive, and no miscarriage of justice was a question of appearance. This ground of appeal also failed. Ati bugenzo kuchanga Haji Kitata ateredwa era nga akyalidde ku bakadde be Kasangati mu district ya Wakiso. Ino liwadde Ssanyu Gerere nga nabamubozeza ku munye olw'okuddamu okulaba ku muntu waabwe. Kitata musanyu atotodde byayiseemu mu bbanga ly'amaze ng'ali mu kkomera n'asima pulezidenti olw'amaanyi g'ataddemu okulaba ng'azuula ekituufu era bw'atyo n'ayimbulwa. Nkwebazaako ensusso pulezidenti alle yakuwa amagezi atakola ebintu by'okola akongera amagezi nebaza amagye ak'ensusso nti munoonyereza Kitata nkakasa nti wenviiridde mu kkomera ng'eggwanga ne gavumenti etegedde Kitata. Abantu abasinga tebamumanyi, babadde tebamanyi nga batambula na Kitata gwebatamanyi. Ategeeza nga bw'asonyiye bonna abamusobya ssaako ne bye yasobya. Buli muntu yenna alina kye yakola ku Kitata. Bye mwayogera byonna, bye mwakola byonna, nze Kitata ku lwa Katonda n'ensi yange, Allah nga ye mukulembeze wange. Mwenna mbasonyiye. Abooluganda lwe nga bakulembeddwa mu nnyina Hajjat Haswa Nabukeera beebaziza President Museveni byonna by'abakoledde okulaba ng'omwana waabwe ayimbulwa. Allah, Museveni nkwebaza, onsangudde amaziga ku maaso. Mutima. Onsangudde amaziga ku mutima n'onkomezaawo mwana wange nga ndi mulamu. Twebaza Allah, twebaza abantu abatuweereddewo, abatugumiza, abatusabidde, abakkiriza nti omuntu waffe ddala si mukyamu. Nsonyiye nga nze yakere ntya ne nkwata ebbeere ne nnyonsa Kitata. Mbasonyiye ku dduniya ne ku ahera. William Buyondo, Nedisane Mutiaba, bakusakidde eggulire lino.